Sister Kakalamu jebali. Mega tigwe Kakalamu onasobola okufumba kweyo figayo. Abakazi be Canada banene. Kakalamu bagenda okuvunjisa. Hey! Kakalamu ne sister Kakalamu ne Senga Kaye. Mugenda fumbe Toronto. Mufumbe mu British Columbia. Omanye ekizibu ky'ebweru nga waakagenda. Oyinza okufumba katalaba mu America. Oyinza okufumba mu state nga nnya. Ono omukazi bw'akumala bw'akubira mukwano gwe. Bayinza okuwulira e California. Oli n'akubira mukwano gwe abeera mu Atlanta. Naye n'akulyamu emyezi esatu. Ne bakusindika mu Ohio. N'omalira e Chicago ogenda ofuna w'obeera ng'era bakulidde. Mwaka mulamba ofumbirwa. So Senga Kaye ne sister Kakalamu mugenda kufumbirwa e Canada awo. Ate ebikazi bya Canada binene. They are fat women. Kazi byo byakola kula dasete tebina basajja. Mwetegeke. Ka Uganda wala jikanka basindikire. Senga Kaye liyo mulondo. Ne sister Kakalamu. Mulye mwanyi. In fact, Kaizi yanku bideko ayagala Uganda walaji. Wasingi machine zo manyo zikozesa. Kayo ina maro manji. Kati omukazi omubangaladeshi. Kaye goina. Neba ne kaye nawe. Anyway, kazi liye wafumidwa kale wakuwa kale mkuru we. Ne, it's all the same. Kasta Uganda wajivudemu. Kwa checha mazima mu Uganda tiri chidako. Byonna tubikoze. Kwa waluo vela unga to ina chidako. Olaba Uganda. Bulitimuwa chikola na uchimarayo. Uganda chizibu cheina. There's no chance for growth. Mu Uganda usoboro kuru umulimu. Nogumalake miyake itano unga tiba kuwade promotion. Nga tofunye promotion ni. Hey. So, musinga tewali wo chance for growth. Nga kumulimo goteba ku promoting. Wawo ino kuvao. Ela natinze Senga Kaye ne sister Kakalamu. Mwoze bintu. Guno mwaka gomu jaguli re Canada. Mujo kufumbiru wawo e Toronto. Bakutwale British Columbia. Hey, hey. You windy ping. Canada. Naeze yato kufumbirwe Canada, mfumbirwa mu America. Chowea sister Kaye zali bulungi. So Senga Kaye ne sister Kakalamu. Mwaduse mu Uganda ne mufumbirwe Canada. Naffe tujja. Nange junior nzija. Ne mama zeche yonachi sobora.